Ugandan lifestyle nze waswa Emmanuel mwebale kutugoberera kansubire muli bulungi nyo katalikira ku Donzela eyavuddeyo n'alangira Big Eye bigambo 15 muganda wange Donzela agezi n'akolera Big Eye live n'avuma Big Eye n'amuteeka wali n'amulangira obunaku n'amulangira obubbi n'amulangira obuyaayi n'amulangira obufere n'amulangira buli ky'omanya ekintu ekibiri yawadde ensonga yemu gye natuddeko ebirowoozo Donzela yatugambye nti ye naalongo agamba nti okuva Big Eye yeegaana nti teyazaala balongo eyali entandikwa y'okubonaabonaabwe era Donzela yagambye nti ye musuwa gwa Big Eye okutereera agamba nti Big Eye nga nabakwetereza Big Eye nga nakuba mavi wansi Big Eye nga nakukkiriza nti yazaala balongo jjukira Donzela naalongo talina lugendo yamugambye weegaana abalongo okubona weegaana okubonaabonaabwe yamugaya buli kikumi buli kyonooteekako ekikumi kyo buli bwonooteeka sente oli sente gyogenda okukwata agenda kuyita bwizi yamuvumye n'amulangira obutayagala kukola n'amuvuma n'amulangira okubeera nga obudde obusinga bumalanga n'abakazi n'amuvuma mbye Big Eye abeera mugula bamala ab'okudansaazi bigambo bya Donzela si byange okitegeera n'amulangira nti munakunyoneza kuba na sente yatusonda okumuyita asikaali neŋŋamba yii yali asikaali teyali bbaawo nti yali asikaali nga yakuuma ewange neŋŋanda kino nga kika n'amulangira obunafuusi n'amugamba alina okuyiga okukola n'amugamba otenda sente make sure ogenda ebweru otandika okufuuka driver Dubai ojafunamu akasente ove mukwesiwaza n'abagamba nti banne abantu baziba bonaabona ng'omuntu Big Eye ovuddeyo oyagala miliyoni 4 ani agenda okuzikuwa abantu babonaabona bakole ki okitegeera n'amugamba nti wapulaninga bibi n'abagambe Big Eye yali nzige teyamanya nti akukana nsenene banabala mu nsenene muganda wange kati yali awo ali mukuyaya nabyanja zunga buzunzi anoonya sente zikoze ki zibuze so namugamba buli kyokola kikole ng'okirowoozaako namuvumirira nnyo mu mbozi ya Donzela yalowiza pointisa nga nnungi era yabadde mukyala avunaanyizibwa nnyo ng'ayogera ebintu bino newankubadde yakozeseza ebigambo ebibi ennyo yagenze n'agamba Big Eye nti osaba okubonya Big Eye osaba n'omukka neŋŋanda omukka bakusaba batya neŋŋanda abantu nga tebatudde ale naalongo ovuma la haula Naalongo yavumye Big Eye. Naye mu byonna nanyumidamu ekigambo kimu kye yamugambye kubira byadde binene biti nga looza nabiisa yamugambye ebigambo biri nga nira bigambo zano zirika. Namugamba okumanya osaba kasajja gosa osaba n'omukka neŋŋanda. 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 Oba gyekigezeseeko lumungu sabe. Bw'ogusaba. Naalongo tunnyonnyole omuntu okusaba omukka agusaba atya. Wadoga omukka gwe basa. Oba guno omukka omulala kitegeera yamugamba okumanya osaba osaba n'omukka neŋŋanda Big Eye ng'oli munaku osaba n'omukka okumanya ogamba omukazi bambi yayogeza obusungu n'obukyayi bungi ekiraga nti kyonna Big Eye kye yakola omukazi ono kyali kikulu banno Big Eye yamulangidde obutamanya kuyimba nga bwe yampromoti nga bwe yamutaka musendezi nabiki n'amugazi omuyoni ebina wakomaguzi naba ngukyali nange okwetaokonaye bagamba era amazima nti okuva Big Eye lyava ku Donzela obulamu bwa Big Eye bwakyuka teyaddamu kubeera kyekimu yagenda agwa mpola mpola so buli omwali n'ensonga ze Big Eye akulaga nti Donzela yali muzibu ne Donzela akulaga nti Big Eye yali omuzibu okitegeera yali omuzibu yali asimanya anoonya sente ze teyamanya tenamkulugumba yamuvumye ebigambo byonna byomanya ebibi namwita ekisiraani yegisona okula musinkana my god yamugambye ebigambo nga Donzela bigamba muntu taata wa mwana wo oba muntu gw'omanyi yamugambye yamala kukkiriza nti olina abalongo otalikkiriza kwegaanenga abakazi bintu si byangu ebyofumbo bino olina okubanga weesibye bbiri oba okitegeera okusokuba nga oyimirira mu kintu ekyo so byebyo awe tuli ensonga zakuse ku Big Eye Donzela yamuvumye n'amuwa amagezi n'amugamba tandika okukola actually ensonga Big Eye yaleese controversy nyingi oku social media kuno buli muntu alina comment ye onayogera kino onayogera kiri onagamba kino onagamba kiri so that is the situation naye katumusabire tulabe naye nga bannaye mutuggyeko olunderevu lwammwe mwene mbeera okusabiriza busabiriza gavumenti sente manayogaki lwaki mweyagaliza nnyo alina bagambye Museveni ayenye budde abayimbi n'abateeka ku ttaka nti banaku obwaserebu bubwonoonye bannange obwaserebu lingo omuntu abusaamu ekitiibwa naye kati babalaba nga muli banaku muli bawejjere babalaba nga abaavu temuyina amakulu muli awo oba okitegeera so kyamakulu nyo kiba kyakuyiga obwaserebu n'omulaba osobola okubeera serebu obulamu bwo bwonna naye tosobola kubeera ku top for the rest of your life obwaserebu bwebuka nabumanyi emyaka ebiri esatu ena nga kuoli egiddako olina oba ng'ofuddeko kakitegeeza kiti akadde koobeera nga bantu bakyakuwa obwagizi abantu bakyakukkiririzamu bakyakuwa akasente akasente ako muka investing naye abayimbi bano bolaba tebakola bizinesi ndala wano omuntu aba muyimbi situkutule muyimbi olwawokusanga abayimbi nga basuubuzi
olwa kusaba inga badira wa Uganda bali abachi mukusha kuyima kati mbozi bela weta mukamu agwa so katwe na kasoya bela ku peak nga you can raise even 30 M per month zeyina bali bemanyi awo basipaisa so kulo bukada 3 week ochitegeya kitegeza akadda ngo kuoli eje myaka ebiri ngo mtoreze nga milioni 3 per week muganda wa ogendo vake myaka ebiri ngo bulamu bukozechi bucho kitegeza kanda bakupa blessing na kuwo mukisana gato vuse serembo make sure we utilizinga mukoze se mubere mulembo kubukwe samba kazi kubama ya serembo wano kasa kule mudo kye bay na afuna bakazi bako ana kuna chiso nonori ngo bulamu bukozechi bawadde ochitegeza at the end of the day otuke sera tebacha kuwa milimu asikaza linya ntigwa ninze big eye nika tedi akumanyi abantu bachafaya kuguya yuyu a kebacha kuwa deal so ngatenya liwasigaza bubanga afuka msubuzi wa business hiyo na enyali kuyamba ku marketing pro product hiyo wali Uganda identity letter send lakonde bachimani but if you have the name you can get easily get money abantu baina send kema tukolagana abo because ole abana security gundi mumani ngolagana hi prestige okule okuzito limusubuza okulagana ne no ne celeb bwati chine chikugetako na wasubula naye so okubera na elinya sana identity abasinga tebachimanyi balo zatokubana elinya zikose mukwana na bichi songa sibo kwandi bade at the end of the day ne waliza ngati babiyo ono nyono nyecho fola mukazi yako mudi wemudi.